is with the High Court, with the Supreme Court of Uganda, but is still being rejected. I must inform you that in the case of Kizza Besigye versus Museveni in 2001 and also in 2006, evidence kept in being, you know, admitted in the Supreme Court all through the hearing. We have not even started our hearing, but the Supreme Court is rejecting evidence. What is the reason? We strongly believe that the court is working on the orders of General Museveni. Like I said, many of our witnesses are on the run, many are in jail. This, our office, has been closed, and as you know, we've been addressing the media from my house, because the military and the police has been camped here until yesterday, when it was the apparent deadline of submitting more evidence, and that is why, that is when they left. We had most of our evidence here in our office, but it's clear that the military and the police blocked us from accessing that evidence. Even when we ran to the Supreme Court, the High Court of Uganda was very quick to order the military to leave my house. But up to today, the High Court of Uganda is yet to give us a date for hearing when we petitioned it, seeking an order to the police and military to leave our office. The police and military left on their own volition. With that, we think that the Supreme Court is in a conspiracy. For example, I must also cite this. In the previous presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, the submissions went on way into a whole week. Lawyers would submit orally, verbally, and the nation, the population, the world was able to follow. But because the Supreme Court knows, in my opinion, that they would be put to shame, that this case will expose them to the last, the Supreme Court decided to reduce the hearing of this case to only 30 minutes. You can imagine that the previous presidential election petition submissions went on for a whole week. But now the Supreme Court is saying we can only submit for 30 minutes. We think that is an effort to keep the nation, the population, and the entire world in the dark about this case. And we reject that also. The Supreme Court, ladies and gentlemen, we think wants to turn justice into a mockery. And we, as the National Unity Platform, reject being part of that. Therefore, we want to put the Supreme Court on notice that if this persists, we are not going to be part of that mockery of justice. Like I've mentioned, we have questions about the Chief Justice, the Honorable Owiny Dollo, having been a former Museveni minister, having been a former Museveni defense lawyer, and also we have seen voices and indeed pictures suggesting that the Chief Justice has been meeting General Museveni on a regular basis. And we believe that within the law, that is wrong. And therefore, we want the Chief Justice not to be part of this hearing. Not just the Chief Justice, there are other justices of the Supreme Court. People like the Honorable Mike Chibita, who we all know was a private secretary for legal affairs in Mr. Museveni's office for 7 years. We also know that the Honorable Ezekiel Muhanguzi is a relative to General Eric Mwine, a person that the national and international community has castigated for abusing human rights, a very, very powerful regime apologist, has a relative who is going to determine the fate
of his boss. So we join all voices that are demanding for them to excuse themselves, to recuse themselves from hearing this case, because we do not expect any justice from them. We also, like I said, put the Supreme Court on notice, well noting that there is precedent to the fact that evidence has been adduced all through the hearing, and we fail to understand why the Supreme Court rejects the evidence that we are bringing before it. We went to the Supreme Court to seek justice, not injustice, and we expect them to be partial. We expect them to conduct this trial in a just manner. Therefore, if that is not reached, if these obviously biased justices of the Supreme Court are still in this case, if our evidence, which is already in the Supreme Court, but they are still refusing to admit it, if they continue to block us from presenting evidence, if they don't accept the clear evidence to them, then we shall have no option but to withdraw from their court. And when we do that, the next step will be taking our matter to the court of public opinion. I want to remind those justices of the Supreme Court, the Chief Justice inclusive, that they are citizens of Uganda. And we have the same rights. Every Ugandan has the same rights as they have. And they are servants of Uganda. And they are entrusted with dispensing justice. So we expect them to dispense nothing but justice. I thank you, ladies and gentlemen, for God and my country. Thank you, Teka. Thank you, Joel. He was briefing me so that when I'm speaking Uganda, I don't make mistake. You know, my Uganda is not very good. Basebo ne banyabo bana Uganda banafe abantu raba wano nabali ebwerwe gwanga tubala musako onakula lero kwagala okwogera ku nsonga ez'enjawulo naye okusingira ddala ensonga satu. Okusookera ddala, lero lwe lunaku olusoose fe okuyingirako mu ofiisi zaffe oluvannyuma lw'ennaku ennyingi ennyo. Nga bwenna bwe mukimanyi, the office zaffe zaali zaawambibwa poliisi n'amagye, era okutuusa olunaku lw'eggulo, olunaku lwa jjo, poliisi n'amagye baabadde baawamba wano, newankubadde nga twali twawanjagira dda kkooti enkulu eya Uganda okujja okulagira amagye ne poliisi okuvaawo wano. Njagala baganda bange okwogera ku nsonga ey'okuwamba abantu, ey'ekiwamba abantu, ey'okutta abantu, n'ey'okubuzaawo abantu ne basibwa mu bitundu ebitamanyikiddwa. Olunaku lw'eggulo, olunaku lw'okosa jjo, Mayi Museveni mwenna mwamulabye ng'ali ku TV eggwanga, n'akkiriza kiddala kituufu y'abadde alagira era yagenda maaso n'okulagira okuwamba Bannayuganda, okutemula Bannayuganda, okubuzaawo Bannayuganda n'okusiba Bannayuganda mu bifo eby'enjawulo ebitamanyiddwa nga tebawozeseddwa. Njagala obategeeza n'ennaku ey'ekitalo nti kati ffenna tukiraba nti ebiseera bya panda gaali byakomyewo. Ebintu Mayi Museveni ne bayeekera banne bye baagamba nti bye byabalwanyisa kati bizeemu, tebyakaddamu, in fact byaddamu dda naye kati byeyongedde. Olunaku lwaleero okusinziira ku mbalirira yaffe, Bannayuganda abasukka mu 13,000 abawagizi ba NUP n'abayayinira enkyukakyuka be baakabuzibwawo, abamu nga bali mu makomera agamanyiddwa, abalala nga tebamanyiddwako mayitire. Bangi tuzze tubalaba tusanga battiddwa, abalala babatomeza amamotoka, abalala babakuba migo, abalala babakuba masasi. Bangi kummwe bannamawulire mwalaba
Munama udiri munamwe, atemu kwano gwange mfira bulago, hadadi mubiru, abanji gwemanyinga ras hadadi wakanda. Yawambibwa, yasembayo okulabibwa, emagere nga tuli ku press conference, namwe, nayate, waitawe na kubiri, nasangibwa, nga yatidwa era nga asuliddwa lugudo. Banji nyo, nolunakulwa jo, muganda waffe gwe twakazaako eri amulongo Sam, naye yazikiddwa oluvannyuma lw'okutomerwa emmotoka, abagirabyeko gye bagambye nti yabaddemu abasirikale nga balina n'emmundu. Eyo nno y'embeera eri mu Uganda olunaku lwaleero. Abantu bangi batuukiridde nga bawanjaga olw'abantu baabwe, babbaabwe, abaana baabwe nga basibiddwa, nga bawambiddwa. N'omukyalo omu amaze ebbanga nga yeetala ng'anoonya omwana we, yawulidde ng'omwana we y'omu kumanya agasomebwa Mwami Museveni. Naye wadde Mwami Museveni yasomyeko batono ziramu bategeeza nti abantu bo ababuziddwawo bangi nnyo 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 okusinga Mwami Museveni be yayogeddeko. Kyannaku nnyo ate kya buswavu nti Mwami Museveni ng'atudde mu ntebe y'omukulembeze w'eggwanga yayasamizza akamwa ke naye asanguza nti yaleeta bakomando era abo bakomando beyaje Somalia be batemudde bannayuganda, be bawamba bannayuganda era be bakyakumye bannayuganda nga babasibye nga tebawozebwa, nga tebawozesebwa. Ekintu ekimenya amateeka, ekintu kye tuvumirira. Twongera okugatta amaloboozi gaffe okubanja okuteebwa kwa bannayuganda bannaffe abo embagirawo. Era n'abo be bagamba nti babalinako emisango baleetebwe mu kkooti ezikkirizibwa mu mateeka bawozesebwe. Njagala kutegeeza bannayuganda nti olunaku lw'enkya tujja kuba tutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu, United Nations Human Rights Office, wano mu Kampala eri awo Kololo. Era njagala okusaba abo bonna abalina abantu baabwe ababuzibwawo, abalina abantu baabwe abasibiddwa mu ngeri emenya amateeka, batwegatteko tutwale okuwanjaga kwabwe eri ofiisi y'amawanga amagatte, kubanga buli omu akiraba lunye nti amakooti ag'e Uganda n'ebitongole eby'e Uganda bikozesebwa Mwami Museveni era nga bikozesebwa kunyigiriza bannayuganda. Ekiwandiiko ekyo tujja kitwala nkya ku ssaawa nnya ez'okumakya. So abo bonna abanyigiriziddwa, abaana baabwe, ab'enganda zaabwe, mutwegatteko ku nsonga eyo. Njagala okwogera ku nsonga y'abannayuganda abatali basirikale naye abaasibwa era ne basimbibwa mu kkooti ez'amagye. Mwena mujjukira nti ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'ekkumi n'ebiri omwaka oguwedde nga tuli mu bizinga by'e Kalangala twazingibwako amagye ne bankwata wamu ne bannange bonna bwe twali ku campaign trail okwekyenjawulo nti nze bannondo bamu ne banteeka ku nnyonyi y'amagye ne bantwala ne bansibira ewange. Bannange bonna abasukka mu 12 baatwalibwa mu makomera ag'enjawulo. Wabula abamu ku abo balondobwamu naddala abo abambeera ennyo ku lusegere ne babatwala mu kkooti ey'amagye. Omwo nga mwe muli muganda wange gwe bayita Nubian Lee, muyimbi munnange bwe tuyimbye ffenna okumala emyaka egikunukkiriza 2. Mwe muli omuyambi wange Sheriff Najja, mwe muli music producer waffe gwe bayita producer Dan Magic oba Daniel Oyerot, mwe muli Edward Sebufu oba Edi Mutwe nga yakulira ebyokwerinda byaffe, mwe muli bannaffe bangi nnyo nnyo nnyo. Abo bakwatibwa ne batwalibwa e Kasajjagirwa mu barracks ne batulugunyizibwa bya nsuso era nga n'abamu bakyali balwadde n'eyo mukomera gye bali. Bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasaako omusango gwe bagamba nti baaguzanga ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno. Nkiddamu kitegere bulungi bannabantu bakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa December omwaka oguwedde. Naye bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasomera omusango
gwebagamba gwebazza ngenaku z'omwezi ssatu omwezi gwa January omwaka guno kwegamba omusango ogwo baguzza nga bali mu kkomera ne babasibako magazini y'amasasi n'amasasi ana ne bagamba abantu abo bonna babasanze ne magazini eyo emu amateeka gaffe tegakkiriza bannayuganda abatali basirikale okwozesebwa mu kkooti ez'amagye ne kubanga mwami Museveni amanyi nti amateeka gali ku ludda lwaffe era ne bwatutwala mu kkooti tewali musango guyinza tusinga kuba tewali kye tukola kimenya amateeka kati yeesigamye ku kkooti z'amagye gwe kuba akafaananyi nti amagye ge gabuzaawo abantu amagye gakwata abantu ne gabatulugunya ne gabakuba ababa tebafudde ne bamala basiba ebbanga erisukka mu wiiki oba emyezi ne babatwala ate mu kkooti ey'amagye ne babatyemu lino omusango ne babatwala ne babasiba ekyo amateeka gakiwakanya nange kamwa kwogera baali bankozeeko ekintu kye kimu oluvannyuma lw'okuntulugunya mu Arua oluvannyuma lw'okunsibako emmundu bbiri nga bagambye bansanze nazo ne bantwala mu kkooti z'amagye amateeka gakiwakanya era byakomaawo tukyagenda mu maaso ne bannamateeka abaffe okulwanirira eddembe ly'abannaffe era nga twasaba dda ekkooti ey'abantu etali kkooti y'amagye esazeemu okuwozesebwa kwabwe mu kkooti ey'amagye eragire amagye okuta bannaffe abo embagirawo oba kibalemye babatwale mu kkooti ey'abannayuganda etali kkooti y'amagye ekyo nga tukimaze mikwano gyaffe njagala okwogera ku nsonga y'omusango gwe twatwala mu kkooti ensukkulumu eya Uganda mwena mukimanyi nti ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwokubiri omwaka guno gwennyini twatwala omusango mu kkooti ensukkulumu eya Uganda nga tuwawaabira mwami Museveni nga tuwawaabira akakiiko k'ebyokulonda nga tuwawaabira ne ssaabawolereza wa gavumenti oba atonde jeno nga tuwakanya okulangirirwa kwa mwami Museveni nti yeyawangudde okulonda kuno kubanga kwali kukyamu kwakolebwa mu bukyamu era ne tuwa ensonga zaffe zonna nga bwe twabategeeza abasebo ne bannyabo nti tetwagenda mu kulonda kuno kuba twali twesiga nnyo abakola mu kakiiko k'ebyokulonda naye kubanga twesiga kye bayita demokulasi ate twesiga bannayuganda era mu mbeera y'emu tetwagenda mu kkooti ensukkulumu eya Uganda kubanga twesiga abo abali mu kkooti ensukkulumu twagenda mu kkooti ensukkulumu kubanga twesiga amateeka era nga twali confident amateeka gali kusaidi yaffe wewaawo twalina ensonga zaffe gyezimu ku nsonga ezo oba okubuusabuusa okwo kwali kukwemalirira kwa kkooti eno ensukkulumu tumanyi nti mu misango gyonna gyonna egy'okulonda aba pulezidenti gye baleese ekkooti eno ensukkulumu ebadde teyeetengerera tebadde independent naye ng'era tumanyi nti wadde tebadde independent tubadde n'obujulizi obusukka ekkooti eyo obunafu bwayo twagenda mu kkooti eno nga tulina okwemulugunya kwaffe okugeza nga ssaabalamuzi wa Uganda kimanyiddwa lunye nti alina enkolagana ne oyo gwetwawawabira mwami Museveni ssaabalamuzi mwami Owinyi Dolo tumanyi nti yali looya wa mwami Museveni mu musango gwennyini okufaananaga gwe tuloopye mu 2011 nga Dr. Besigye amuwaabidde olw'okubba obululu bwe tukimanyi bulungi nnyo nti ssaabalamuzi Chief Justice mwami Owinyi Dolo yali minister mu gavumenti ya Museveni naye ebyo nga tubiinamu okubuusabuusa nga twakamala ennaku ntono nga tutaddeyo okuwaaba kwaffe nga kuli ku mmeeza ya ssaabawolereza mwenna mwakiraba nga Chief Justice mwami Owinyi Dolo yayita omuwawaabirwa ku mukolo era ku mukolo ogwo gwe gumu n'abako ebigambo byayogera ensi yonna n'ebiwulira ng'amusaba
nti omwaka ogujja nga musababeko byamukolera ye nga ssaabalamuzi kakati oli mu mbeera nga olina pate bbiri ziroopye naye gwe bawaabwabidde era gwe twagale kkooti esazeemu nga ssaabalamuzi tanaba nakuwulirira musango gwaffe ng'ali mu kugamba Mwami Museveni by'alina okukola omwaka ogujja nga pulezidenti ngalinga agamba yasazedde omusango era Mwami Museveni yaguwangudde dda ekyo nno tukivumirira naye tekyakoma okwo ebyo wadde yabyogera twali tulina obugumu nti obujulizi bwe tugenda okuleeta mu kkooti bw'amaanyi nnyo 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 era obujulizi obwo bujja kusupasidinga okwekubira kwonna kwonna okwali kugenda okubeerawo twali tukimanyi nti n'omulala omulamuzi mu kkooti ensukkulumu eya Uganda omukulu gwe bayita Mike Chibita yali mukozi wa Museveni yali private secretary oba omuwandiisi ow'ekyama owa Mwami Museveni okumala emyaka musanvu era okwokubusabusa okwokufuna obwenkanya nga tukuyina kubanga waliwo omungereza kyayita conflict of interest naye mukubusabusa okwo kwonna kwonna nga bwe tubategezeza nti twali confident nga bwe tuli confident kati nti omusango gwaffe gwalina enkizo y'amaanyi nnyo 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 n'ebyo byonna byonna nga weebiri era tewali ngeri yonna gye baali basobola kwewala bujulizi obwo bwe tumanyi nti bassebo ne banyabo bannayuganda bannaffe abali wano ne bulaaya muzenga mulaba obujulizi obwo bye twogerako si byambu wabula muzenga mubiraba byonna kuba bibaddewo mu maaso gammwe so twasalawo ekkooti eno tukigezese nababuulirako nti tugenda mu kkooti eno naye tujja kujjayo ebintu bibiri eitha tujja kujjayo obwenkanya kuba amateeka galagira ekkooti okugwa obwenkanya eitha tujja kujjayo obwenkanya abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu balaba amazima era basale amazima basazeemu okulonda kuno balagire okuteekateeka okulonda okwokubiri naye era nga tumanyi nti tebwe batakikola ekyo lazima ekkooti eyo tujja kugirabisa tujja kukozesa omukisa guno bannayuganda bonna bonna balabe ekigenda mu maaso nga bwe tuzenga tubagamba nti ekkooti teyeetengeredde era bajja kiraba ng'ekkooti teyeetengeredde njagala obategeeza bannayuganda bannaffe nti bwe tuli wano kirabika nga ekkooti ensukkulumu eya Uganda esazeewo okwolesa obutabeera na nsonyi n'okwolesa kyekubiira munajjukira nti bwe twali tufayiringa oba bwe twali tutwalayo omusango gwaffe guno twasooka kugutwala ku lunaku lwa mukaaga era ekkooti ensukkulumu neegaana okurisiivinga okuwaaba kwaffe ku lunaku olw'omukaaga naye bannaffe aba NRM bo bagenzeeyo lwa mukaaga okuwaayo okwewozaako kwabwe era okwewozaako kwabwe ne kukkirizibwa ku lunaku olw'omukaaga olunaku lwe lumu lwe baatugaana okuwaaba omusango gwaffe ekyo tekyakomyawo mwena mumanyi nti etteeka lituwa ennaku 15 okuwaaba omusango ne ku nnaku ezo 15 namala ennaku 11 nga ndi mu buwambe ewange era ekkooti enkulu eya Uganda High Court yamala kulagira amagye na poliisi kuva wange nfune eddembe lyange ne balyoka ne bavaawo baavaawo nga tubuzaayo ennaku 4 ekiseera kye tulina okuwaaba omusango kigweko newankubadde kyali bwe kityo twasobola okukola emisana n'ekiro era mu bbanga erikkirizibwa amateeka ne tuwaaba omusango gwaffe ne kubanga tumanyi nti mu mateeka omuntu akkirizibwa okwongerako ku mpaaba ye kubanga ekyo bwe kityo bwe kibadde twatwalayo oluvannyuma lw'ennaku ntono okwongereza oba ennongosereza mu mpaaba yaffe nga tutaddewo ne grounds endala ze twali tetunaba kuteekamu kubanga twalina akaseera katono nnyo ate nga tulina okumiitinga deadline mu mpaaba yaffe twatwalayo grounds empya ezabakanga ennyo kubanga mu mateeka mu M7 yali talina kwesimbawo n'ebirala ebifaanana bwe bityo
Chali chansonyi era chatukanga nyo okulaba anti twatuka mu koti ensukulume ya Uganda negana enongo seriza mu mpaba yaffe. Eno ye koti yemu mukuwaba okwakagwa okwaona ba mama mbabazi nga wabira mu 7 bakiriza enongo seriza bakiriza okwa mendinga petition naye kufe ekoti enkulu yenyini nesalawo erage kyekubira mu mateeka ekoti ensukulumu chebe kole do omuntu omu oba chebe koze musango gumu ebera eina chikichika katako uchikola ne musango mulala bachita doctrine of precedent echenaku ekoti ensukulumu yagana wakati mbuta swala negana enongo sereza mumpaba yape tebatu wansonga batu gamba okulongo enongo sereza mumpaba yamwe tujiganye tujabawa ensonga oluvanyuma tebana tu wansonga nera ba mentioninga ne bagama te bindo embe mu embe mu wabi ne bwe mutabireta munongo sereza mujabireta mu evidence mujabireta evidence katika muja chireta mu bujulizi ekote nsukulumu yategeza nti tujja chireta mu bujulizi kakati mikwano jaffe ngabwe mumanyi nti obujulizi bwaffe bubadde buzibu okunganya nti abajulizi bwaffe abasinga balira ku nsiko abalala bawambibwa tetumanyi bali abalala bakwatibwa tumanyi bali makindye oba bali mbuya oba muzito kya chemba zendala abalala bali kitalya naye koti yatutegeza tujja kuleta ensonga za feze ndala mu bujulizi njagalo bategeza tulunaku lwajjo twatwe obujulizi bwaffe nolunaku lwa Sunday ne obujulizi obwo oluvannyuma olubulaba oluvannyuma lw'okulaba nga bungi nnyo kyansonyi nti ekooti ensukulumu ekyaganye okukkiriza obujulizi bwaffe twatuteyo obujulizi buku nukiriza mu pieces ebikumi bibiri mu atano ekooti ensukulumu ekyaganye okukkiriza obujulizi bwaffe obwo nja kubajjukiza nti mu misango egyalopebwa emisango gyegimu Dr. Besigye gwe yalopa mu 12 mugumu ne gwe yalopa mu 12 mu mukaga ekooti yemu yakiriza eina president nti yakiriza ngo obujulizi era kibadde clear kuba ekooti enkulu ensukulumu kyesalawo musango gumu lifuuka teeka era nga kiri clear nti obujulizi mu presidential election petition bukkirizibwa ne mpaka mu kuwoza omusango mwonna mwonna kati kitwewuunyisa lwaki ekooti ensukulumu egaana obujulizi ffe bwe tuleeta olredi maze obategeeza nti bannaffe abasinga bali mukomera balabalira ku nsiko naye ne wano wennyini ku ofiisi yaffe bwe tubadde nga tukuŋŋanyiriza empapula zaffe ezisinga bwe tubadde tukuŋŋanyiriza obujulizi bwaffe obusinga poliisi n'amagye baali bawambawo era lwamaze kutuuka olunaku lwa jjo nga ndowooza bafunye communication nti kati bagaddewo tebakkiriza bujulizi bwaffe buleeta poliisi n'amagye ne biryoka bivaawo wano njagala mujjukire nti twasaba ekooti enkulu eya Uganda okulagira poliisi n'amagye okwamuka ofiisi yaffe kubanga baali bawambawo wano mu bumenyi bw'amateeka naye kooti ne guno gwaka ebadde tennaba kuwansala yaayo wadde okutuwa olunaku olw'okuwulira omusango gwaffe nga kiringa ekiraga nti ekooti naye ebadde ekolagana ne poliisi n'amagye okumekinga shuwa batulemesa nga bazanya omuzannyo gwe gumu njagano bategeeza kino maganda baffe ensonga lwaki twagenda mu kooti eno ngawe mbategeeza nti twalina okubuusabuusa kwaffe kubanga twali twagala ekooti eno tugirabise kuno okuwaaba kwa njawulo okusinga okuwaaba kwonna okubaddewo kuno okuwaaba guno omusango gwa bannayuganda era nga twagala bannayuganda bonna abagoberere ensonga zino kati ekooti enkulu ng'etya okuswala kye baakoze kwe kugaana okuwoza kinajjukirwa nti mu musango gwa Amama Mbabazi gwe yaloopa
mukulondo kuwedde 2016 baloya yabawuza okumala wiki namba naye kyansonyi nje kooti enkulu Ssaabalamuzi yagambye mu musango nze gwe naloopye tulina okuwoleza eddakiika 30 zokka gwe kuba akafaananyi byonna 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 ebibaddewo obujulizi bwonna bwonna bwe tuleese tulina abajulizi abasukka mu 10 era nga tumanyi nti obujulizi bukkirizibwa mu kwoza kwonna kwonna nga bajjeeko okugaana obujulizi kati bwe tubawadde obuli mu kkooti yaabwe naye bwe bakyagaanye okuresiivinga Ssaabalamuzi n'agamba tulina kuwoleza ddakiika 3 zokka galinga ategeeza nti okwoza kuno tulina kuwoleza mu nzikiza munajjukira nti bajjako intaneeti mu kulonda kwaffe nga tebaagala abantu balabe ekigenda maaso tebaagala nseera be ekigenda maaso kati tebaagala tuwoze nga abantu balaba kubanga bajja kuswala ensonga lwaki bagamba nti tulina okuwoleza eddakiika 30 ng'abalala bawoleza wiiki namba ekyo kya bumenyi bw'amateeka era kya buswavu yate abalamuzi betusubira okuba nti be basinga okumanya amateeka baga libaga ebyo nno basebo ne banyabo fe bituleetera okukkiriza nti ne kkooti ensukkulumu ekolera ku biragiro bya mwami Museveni kubanga yabawa omulimu naye ate tebakibiika na kibiika bakirabira ddala bakiragira ddala tebatya kukiraga nti bakolera mwami Museveni tuki kakasizaffe nti kkooti ensukkulumu egezaako obwenkanya ate okubukuba olubege era twagala okulaalika ekkooti ensukkulumu nga mwe muli ne Ssaabalamuzi nti muli bakozi ba bannayuganda musuubirwa okugaba obwenkanya nga mubugabira bannayuganda obwenkanya mmwe bannamateeka mugamba tebulina kukolebwa bukolebwa wabula bulina okulabibwa nga bukolebwa justice must not only be served but it must be seen to be served so twagala okubalaalika ab'ekkooti ensukkulumu nti singa munaagenda mu maaso one okugaana obujulizi bwaffe ng'ate omusango gwonna guyimirira ku bujulizi ng'ate emisango egyakaggwa kiri ku likodi nti mwakkiriza obujulizi mu mpoza yonna yonna naye fe obujulizi bwaffe tetunatandika na kuwoza naye temwagala bukkiriza n'ensonga endala tulina okwemulugunya ku Ssaabalamuzi naye si Ssaabalamuzi yekka kubanga ye tumanyi yali minisita wa Museveni twawulira ebigambo bye yayogera ng'alinga asala omusango ng'awanguza mwami Museveni era mwena mbadde mbiraba ku social media nga waliwo reports nti asinkana mwami Museveni kati Ssaabalamuzi oyinza otya okusinkana ate omuwawaabirwa ng'olina fayiro y'okuwaaba ku mmeeza yo n'olwensonga eyo twagala Ssaabalamuzi twagala mwami Kibita naye nga mulamuzi mu kkooti enkulu ensukkulumu eya Uganda naye nga tumanyi nti yali muwandiisi wa mwami Museveni ow'ekyama okumala emyaka 7 tumanyi nti n'omulamuzi gwe bayita Muhanguzi Ezekiel wa Luganda ne General Eri Tumwine so twagala mu mateeka kuba amateeka gaabwe galagira amateeka gafuga Uganda ng'ate abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu tukakasa nti bagamanyi bulungi galagira nti omuntu bw'aba ayina kyekubira obanga ayina kye bayita conflict of interest aba ayina okweggya mu musango ogwo era n'amaloboozi mugabulidde nga gasaba beggyemu so ebyo bwe bitaakolebwe obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa abalamuzi b'ekkooti enkulu naddala Ssaabalamuzi bw'anaagenda mu maaso ng'alaga kyekubira tujja kuba tetulina option ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kkooti yaabwe ey'abantu omwenda tugutwale mu kkooti ey'abantu bonna bannayuganda twaki bagambako era tukibagamba olwaleero ng'essuubi lyaffe erisembayo erisooka era erisembayo liri mu bannayuganda the people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance, in the matters of their country. N'olw'ensonga eyo basebo ne bannyabo twagadde bategeeza ebyo nammwe mubigoberere nga bannayuganda kubanga waliwo kaweefube mungi okusiba ekitambaala ku maaso ga bannayuganda baleme kulaba bigenda mu maaso
bwina gana byona kujja kudda mu kibaita court of public opinion eri mwe bana Uganda mwe munaba abalamuzi mu nsonga eno mwe bale nyo mwe balire dala lwa Katonda n'ensi yange. Thank you. I think after that, I was actually going to say that after the elaborate speech, there should be no questions. But I see Mr. Batri and Charles. Okay, let's say. Thank you, sir. I have a couple of things to ask. One, yesterday, maybe we were putting a formal application to the Supreme Court for. The justice to recuse himself from that matter. I wonder, Yaneza, or Mr. Chagwani, when you join formally in backing that up decision, also related to that, these things you are asking for, I know you are surrounded with legal minds there. Have you made them formally to the court that they should do ABCD like you are asking, or you are asking them to do those things you are asking from here? And the last one, you've said it many times that you don't believe that this court is fair, you believe it is unfair, you believe so many things against it. Then why are you lamenting now, yet you knew the kind of court you are going to on the onset? That it was like this, it has biased judges, it doesn't do this and that, and before the matter is decided, you are lamenting. Why did you go there when you knew the kind of court you were going to? And maybe lastly, I'm sorry, Joel. Yesterday you put out a list of 240 something names of people who have been kidnapped. But you've said many times that over 3,000 people have been kidnapped. How do you reconcile putting out a list of 200 and then continue claiming that there are 3,000? Are you doing justice to the rest of the people you claim were kidnapped, or it is just for, you know, just for just that 3,000 people have been kidnapped? Okay, thank you. My name is Charles Mugiro from CBS. You're taking the petition to the UN Human Rights offices in Kampala. What I ask you the UN to do. Two, Oliver said you will take the issue to the public court. In the case the your request and the suggestions have not been adhered to, are you continuing the case? Or are you just going to first wait until the case is finished, the judgment is given out? Then, the other one. The last one, yes. The officers have been under military siege for some couple of days. Is everything in order, or you're missing out something? Thank you. But as you ask the question, let's be louder. Oh. I was asking whether the office is intact. We will discontinue the case and so on. Kasera kano mkulago utali mumativu kwa huge na maso, kwa tunye nula kulitumwe chigenda mumaso mkodi mgaba ama ulire. Kwa suvi de, babamu suvi la techina chechiretira kutataga na jemuli nga mwabali mstango ni kocho kubako cheye kwa sa jemuli nga ibaga nubute kama ulire ateka tinga mungu kulia.
not to put that one in the wing. In this case, he said that you don't see things moving forward to the direction of the wing. You ask the person to come in. What exactly do you mean by this one? And what do you want to balance to do? Elaborate. Okay, so I guess that's it. These are very few questions. You have any more questions? Thank you very much. One journalist asked us about Ewan Malirizi. Just to inform you that he's not part of our legal team. Yeah. We have a robust legal team. We appreciate opinions from all people, but we have a legal team that is handling our legal matters. And it is our legal team that has authority to deal with our legal matters. And because we are the petitioners, we welcome those that join us, not the other way around. We're asked also if we have made any formal applications to the same effect. As you know, we are the politicians, if you like, although I don't really like that word so much. But we have lawyers, and our lawyers have instructions to implement what we are communicating to you, ladies and gentlemen. One journalist was asking, the same journalist actually, was asking, why do we lament? Why did we go there in the first place? These are institutions of state. These are servants of the people of Uganda. And we are here representing the people of Uganda. And we go to the courts of law to seek justice. And when we don't get justice, or when we see justice being compromised, we raise the matter. So, like we told you, we had our questions about the Electoral Commission. But those questions had to be put to the face of the people. Our questions and our constant complaints had to be substantiated and justified in the presence of the people. And that is exactly what happened on the 14th of January. We went to the polls, and as you all saw how the elections went. We have the judiciary, and we expect justice from there. So we went to get justice. But getting that justice, going for justice and getting justice, those are two different things. You cannot tell a Ugandan not to go to the state institution to get service because they are constitutionally entitled to the same. We only question that institution if it does not practice its noble duty. That's why we are questioning the Electoral Commission, because it did not practice with integrity its constitutional mandate. And yes, we are calling on the judiciary, because it is not seen to practice its constitutional mandate. You cannot say, don't come to me because I have a right to do injustice. No, that is not the Uganda we believe in. That's why we are envisioning a new Uganda where courts are courts of judicature, where people go there to get justice, and they indeed get that justice. I don't know if I communicated to you well. And then, yes, the same journalist mentioned that he's hearing us mentioning 3,000 people arrested, and then he's hearing us mention 243 people missing, and is getting confused. Please don't get confused. Let me take opportunity to break it down further for you. More than 3,000
of our supporters and members have been arrested. Among them, some have been released on bail, some are still incarcerated, while others are still missing. But particularly, the ones that have been abducted and are still missing are 243. And this is only just the first part, because more relatives keep coming to us reporting with details of those that have been abducted and kidnapped, and the numbers keep rising. So I hope it's clear now that the 3,000 covers those that are in legal and illegal. The 3,000 is a combination of all. But so far, 243 are the ones missing, and the numbers are continuing to rise. We're asked, what are our requests, or what is our request to the United Nations Human Rights Office in Uganda? We know that we are members of the international community. We are part of the United Nations. And when the local government cannot offer justice, then the United Nations step in. And we, as Ugandans, we are signatories to the Bill of Rights. We are also bound to the values of respecting and upholding human rights in Uganda. And when the courts of Uganda, when the administration of Uganda cannot guarantee the rights of the people of Uganda, then we petition the United Nations Human Rights Office. What we want is for the United Nations Human Rights Office to call out on the government of Uganda to respect the rights of the people of Uganda and to adhere to the international human rights that we all also as Ugandans are entitled to. Sematimba Bwejire asks what we say about the Jananduum Day. That was not you. It's not mine. Why don't you just take the credit? Sema Isima. Yes. Sorry, I confused Sema Timba and Sema. Jananduum was a noble Ugandan. He meant what he said, and he said what he meant. He practiced what he preached. He stood for justice. He stood for decency. He stood for freedom. He lived for freedom. He lived for justice. And indeed, he died for justice. On a day like this, I would just call for a reflection. Most importantly, for the religious leaders in Uganda. The religious leaders are supposed to be representations of God, representations of the Word of God. But as we have seen in the recent past, many religious leaders have indeed turned into religious dealers. They don't care what happens to the people. In the face of rampant murders, in the face of grave injustice, they are asking the people of Uganda to stay silent and suffer silently. In fact, die silently. Jananduum lived in the days of Idi Amin Dada, a regime that we are told, many of us were not born yet, we are told that it was extremely brutal. It can only be compared to the Museveni regime, but in my opinion, the Museveni regime is many, many more times more brutal than the Amin regime. He was killed for the truth. It is sad to see that many religious leaders today fear Museveni more than they fear God. I call them to reflect on the life and the example of Jananduum. If you look behind you, dear journalists, you'll see that we painted his face on our wall. That's the least we could do to commemorate him. But to remind all of you religious leaders that God is more powerful than Museveni. In the holy books that we read,
there were kings, fierce kings like Nebuchadnezzar, fierce kings like Pharaoh, fierce kings like Herodes, but they all succumbed to the mighty power of God. So we celebrate him, and we call upon you religious leaders to emulate his example. It's on that note that I also want to thank and appreciate